Yigwa Luganda mugabo tikide. Tunuliro lulimi olwekusa ku nnyinyonnyola y'endabika y'abantu ngesira tulitadde ku kigero eky'obuwanvu oba obumpi kyentegeeza height. Tusookere ku mumpi. Omuntu atwalibwa nga mumpi omuntu omumpi katugamba omuntu omukulu bwaba taweza futi tano tujja kumulowooza okubeera omumpi kyokka ate ayinza n'okubeera omwana omuto nga wa myaka ng'ebiri yayinza okubeera omuwanvu bw'omutunuulira n'olaba ng'onajja kuwanvuwa tomuyita mumpi wadde ng'erinnya erimuweebwa tuyinza okumuyita mumpi awunya ttaka kubanga akyali mwana muto oba mumpi bigere naye ng'omutunuulira n'olaba nti onajja kuwanvuwa naye omuntu omukulu bw'aba taweza futi ttaano tujja kumuyita mumpi kati waliwo ebigambo ebyeyambisibwa okutegeeza omumpi oyo sibagamba nti muvume bannammwe oba nammwe mwetwalenga abatali ba mugaso nnyo kuba muli bampya luno lulimi tuyinza okumuyita mumpi atunda kwa kyeya mumpi awunya ttaka situgamba nti mumpi awunya ttaka netuga mumpi awunya ttaka kubanga lifuuse erinnya mumpi awunya ttaka mumpi awunya ttaka waliwo bwe bayita nsitula ndaba omuzinyi nsitula ndaba omuzinyi waliwo bwe bayita bakongo bajja dda bakongo bajja dda n'obeera ogwe bayita mumpi ng'empiki wanotugeraageranya bugeraageranya sirinnya n'olwekyo ebigambo bino byonna bitegeeza omuntu omumpi kati bw'oba otunyumiza emboozi n'otaga nti yali mumpi awunya ttaka yali mumpi atunda kwa kyeya oba yali mumpi gw'oyinza okuyita bakongo bajja dda bino byonna biba bitegeeza omuntu omumpi era olwo lwonna ne bubeera obugagga bw'olulimi oluganda nze Kirwana Sozi mwebali Yigwa Luganda mugabo tikidde.